Essula y'enkaaga mu ttaano. Mbuuzibwako abo abatambuuzangako, ndabiddwa abo abatannoonyanga. Nagamba nti ndaba, ndaba eri eggwanga eritatuumibwanga linnya lyange. Ngololedde emikono gyange okuzibya obudde abantu abajeemu abatambulira mu kkubo eritali ddungi okugoberera ebirowoozo byabwe bo, abantu abansunguwaza mu maaso gange olutata nga basalira ssaddaaka mu nsuku era nga bootereza obubaane ku matoffaali, abatuula mu malaalo, abasula mu bifo eby'ekyama, abalya ennyama y'embizzi n'amazzi ag'emizizo gali mu bibya byabwe, aboogera nti yimirira wekka tonsemberera nze kubanga nze nkusinga obutukuvu, abo gwe mukka mu nnyindo yange omuliro ogwako okuzibya obudde. Laba kiwandiikiddwa mu maaso gange, sirisirika naye ndisasula, weewaawo ndisasula mu kifuba kyabwe obutali butuukirivu bwammwe mmwe n'obutali butuukirivu bwa bajjajjammwe wamu, bw'ayogera Mukama, abaayoterezanga obubaane ku nsozi ne banzivoolera ku busozi, kyendiva nsooka okugera omulimu gwabwe mu kifuba kyabwe. Bw'ati bw'ayogera Mukama nti ng'omwenge omusu bwe gulabikira mu kirimba, ne wabaawo ayogera nti tokizikiriza kubanga mulimu omukisa, bwe ntyo bwe ndikola ku lw'abaddu bange nneme okubazikiriza bonna. Era ndijja ezzadde mu Yakobo ne mu Yuda ndijjamu alisikira ensozi zange, n'abalonde bange baligisikira n'abaddu bange balituula omwo. Awo Saloni kiriba kisibo kya ndiga, n'ekiwonvu kya Akoli kiriba kifo ente we zigalamira olw'abantu bange abannoonyezza. Naye mmwe abaleka Mukama, abeerabira olusozi lwange olutukuvu, abategekera mukisa emmeeza, abajjuliza kuteekawo omwenge omutabule, nze ndibateekerawo ekitala, nammwe mwenna mulikutama okuttibwa. Kubanga bwe nayita temwayitaba, bwe nayogera temwawulira, naye ne mukola ekyali ekibi mu maaso gange ne mulonda ekyo kye saasanyukira. Kyava ayogera bw'ati Mukama Katonda nti, laba abaddu bange balirya naye mmwe mulirumwa njala. Laba abaddu bange balinywa naye mmwe mulirumwa nnyonta. Laba abaddu bange balisanyuka naye mmwe muliswala. Laba abaddu bange baliyimba omutima gwabwe nga gusanyuse naye mmwe mulikaaba omutima gwammwe nga gunakuwadde, ne muwowoggana omwoyo gwammwe nga gulumiddwa. Era mulirekera abalonde bange erinnya lyammwe okuba ekikolimo, era Mukama Katonda alikutta, n'atuuma abaddu be erinnya eddala. Eyeesabira omukisa mu nsi kyanaavanga yeesabira omukisa eri Katonda ow'amazima, n'oyo alayira mu nsi anaalayiranga Katonda ow'amazima, kubanga obuyinike obwasooka bwerabiddwa, era kubanga bukwekeddwa amaaso gange. Kubanga laba ntonda eggulu eriggya n'ensi empya, so ebintu ebyasooka tebirijjukirwa so tebiyingira mu mwoyo. Naye musanyuke mujagulize ennaku zonna ekyo kye ntonda, kubanga laba ntonda Yerusaalemi okuba okusanyuka n'abantu baamu okuba essanyu. Era ndisanyukira Yerusaalemi ne njaguliza abantu bange, so n'eddoboozi ery'okukaaba nga terikyawulirwa omu nate, newaakubadde eddoboozi ery'okulira. Temukyavangamu mwana wa nnaku bunaku, newaakubadde omukadde atannatuusa nnaku ze, kubanga omwana alifa nga yakamaze emyaka 100, n'alina ebibi nga yakamaze emyaka 100 alikolimirwa. Era balizimba ennyumba ne basulamu, era balisimba ensuku ez'emizabbibu ne balya ebibala byamu. Tebalizimba omulala n'asulamu, tebalisimba omulala n'alya. Kubanga ng'ennaku ez'omuti bwe ziba, bwe zityo bwe ziriba ennaku ez'abantu bange, n'abalonde bange balirwawo nga bali omulimu ogw'engalo zaabwe. Tebalikolera bwereere mirimu, so tebalizaala baakula bannaku, kubanga ly'ezzadde ly'abo abaweebwa Mukama omukisa, n'enda yaabwe wamu nabo. Awo olulituuka nga tebannaba kuyita, ndiyitaba, era nga bakyayogera, ndiwulira. Omusege n'omwana gw'endiga binaaliiranga wamu, n'empologoma eneeryanga omuddo ng'ente, n'enfuufu y'eneebanga emmere ey'omusota. Tebiriruma so tebirizikiririza ku lusozi lwange lwonna olutukuvu, bw'ayogera Mukama.